Mwe balubuto chota abeli mbise munchuka chuka. Museveni beya wadde ssente nyinje nyo kuvuma his excellency Bobi Wine bumu musule neba nanchuka chuka. Nema musoke mwebuze Museveni musiru nyo kulowoza nti mwe musobola okusula Bobi Wine. Nga ya ina ssente nyinje nyo. Aina obuyinza. Aina amanyi. Aina mundu. Aina amaje. Alemere duwa kusula his excellency Bobi Wine. Wabularo oze nti mwe musobola okusula his excellency Bobi Wine. Mbadde njagala akolumu mukozeseko ku mitwe gyammwe. Mulowoozeeko ng'abantu abakulu. Muleme kulowooleza mu boxi. Muleme kulowooza byaleero wabula musobole n'okulowooza ebyenkya. Nti omusajja ayina ssente nnyingi nnyera zimuyitaba. Ayina amaanyi g'emmundu. Ayina obuyinza. Ayina amaje. Alemereddwa okulwanyisa his excellency Bobi Wine amusaanyeewo. Wabula asindikayo nze mbunze mmusaanyeewo omusajja abala kati. Njagala kuchiba tegezako, nti Museveni tabatuma kusanyawo Bobi Wine oba struggle oba change. Wabula abatuma kwesanyawo. Museveni na yai na akaguwa kebio ufuzi ketuita political opu. Akakwambaza, ne wetu gawe kawa bulanga ataku ganji, ogenda kutugoli. Kubanga yo musajja inabyo nabu abale meredo kuruansa his excellency Bobi Wine amusule kutaka. Gweche chikulo woze santi gwali wa amanyi nyo kumusinga. Era sindi se gwaina amanyi agasinga kugagi okusanyawo Bobi Wine. Museveni tabatumanga kwa kusanyawo Bobi Wine. Wabula Museveni abasindika kwesanyawo sirabanga ko lubali alemererwa kujjawo kizibu wabula nalowooza nti omukongozi yagendo kimujirawo ate n'omukongozi nabeera musiru nnyo nalowooza nti asobola okujjawo ekizibu ekiremye lubali kyokka ng'ate omukongozi akolera ku maanyi ga lubali wabula kujja amaanyi akugambye nti nnemereddwa gwe n'olowooza nti osobola okukimalawo njagala okukibategeezaako his excellency Bobi Wine ndwadde ya mutwe eri Museveni. Nga Museveni liedagali lya panado. Nga mwe ananchuka chuko waberi mbika munchuka chuka. Mulimururuza. Singo mira panado mtuwene gugano kuona. Obo juli litegena mudua li labasawo batu gamba. Obulumi webugano kendera. Obaba kola panado batu gamba. Obulumi webugano kendera. Labo musawo. Sila banga koka lango ka panado kagamba. Nti obulumi webugano kendera. Nyomururuza. Kakati ye Museveni panado. Ale mele duwa kukakanya inwa deyo mtoje baita his excellence Bobi Wine. Golo oze guwa mururuza osobolo jikakanya. Olo oze nti guwa osobolo kujiwonya. Njagalo bate gezako. Chino chemuli mukola. Mula waza muzika his excellence Bobi Wine. Mula waza muzika struggle. Mula waza muzika fabati alikumulamua. Na ye mulimu kwezi kamwe kana mweka. Nchidamu. Mulimu kwezi kamwe kana mweka. Omwogezo omu ya gena na akola statement na agamba. Nti Museveni alingango mukazi omubi ku ndongo na yenga ina sente ze. Bwomulira ssente z'obwo yagala okuzinira mu nzikiza naye yakutwala mu mataala bakulabe nti bannange nze pirisira waabwe Kabonge yanjagala. Kakati Kabonge ne bwonekwekotya mu nzikiza zironga ziwalidde ku ssente ya pirisira omukazi omukadde agenda kusika kutwala mu kidaala mu mataala bamulabe nti wuwo bamulabe nti akweggala. Bamulabe nti awadde mu munyoma obubi naye yafunye omuvubuka omutembo kacha inaamaanyi embaggubaggu ate alabika obulungi. Kati nammwe ssente za Museveni muzirira mu nzikiza. Ssente za Museveni muzirya kiro. Mugenda mwebikkiridde bisharya n'abasajja. Abakazi mugenda mwambadde makanzu n'amajubba nga mulowooza tebabamanyi. Naye ye Museveni yennyini yakuteeka mu tageti. Waliwo omuyimbi abadde alya ssente za Museveni nga tetumumanyi. Nenga fetu chimanyi nti azirya. Na yenga takola ye yalira kusirika. Esenda ajirya kusirika sirika. Na ye Museveni yetu set time na mugamba. Chechisera nangu nkolele kumirimu. Weya genze mbalanda akola statement. Eya sude kari yeyo na jakolele demi yake jisoma mkumi na musamu. Ya Musanyi za ule ye Museveni. Museveni ya kutuma achimanyi tosobo la sanya o Bobi Wine. Na yenga achimanyi, nti amanyi ga Bobi Wine bwana agataka agagaga amatono. Ugeenda kujaba gira. Museveni tainza kukiriza kulumwa kansa. Alumwene ntunuka. Alumwene nsalika. Chovola basala wakili kansa gazendo wade yange nene ya kansa jibaita Bobi Wine. Na ye mwobu tunuka, mwobu salika, wakili mba jeko bambi jeko.
Oye mumpembe Yoweri Kaguta Museveni. Katibuli alia Ssente ya Museveni echiro. Manya Museveni ajja kwerula akabonera akalaga nti ayagala kugosule Bobi Wine kubana yakimanyi mu mutima. Nti tomusobola naye yayagala kusuula gwe wakiri gw'oveeko. Naye ate akimanyi nti gwe ne bw'ovaako tosobola genda n'abantu bawera bataano bavaako. Kuba akimanyi de ddala bulungi nti gwe toyina bakwagala. Wabula oyina baagala bikuvaamu. Nze Yekolera itongwa mujjane mu nsudiya wano yeko waffe, jeno waffe, bichi waffe, bannange tukwagala. Njagalo kiba tegeeza nze sirina muntu n'omu anjagala. Era tewali n'omuntu n'omu ng'agamba nti muwagizi wange nze sirina muwagizi. Abantu baagala binvaamu. Era lwendikeera n'endya ebigambo byange. Abantu be bamu abadde bagamba nti Yekolera tukwagala. Be bantu be bamu abagenda okunvuma. Golowoze nduru jenfunye yenkanye ya Ashibaga Kato. Nze sinna tuka ya demokota ya Ashibaga Kato. Enduru je yafuna. Na yaba mkubilange enduru. Beba mfuma ye ya loo zantibagara ye. Na inge chitufu chiri nti. Bali bagara chimuvamu. Era bwe yava ku kigambo echi. Bwe yava ku kigambo echi amwagaza. Eyali agamba nti agende na agamba abeo. Eyali aita Bobi Wine fado mununuzi. Na atandika okumuzalawa. Wallahi amanyi ge gakomawo. Kati ne bano. Balo woza mbuba amanyi nyo. Nibwe banagenda mu NRM bajjagea n'abantu abamu mikwano. Tewali omuntu n'omugwe mugenda genda na ye. Kubanga abantu bemulowooza nti babaagala. Babaagala lwakino kye mubaddenga mwogera. Era lwe muliva ku kigambo kyammwe. Bagenda kuba kyawa. Mugwe mweka ekigo. Museveni yasse ekikuwagambe wewe. Oyo muwonye. Golowooza gwe yeyita omwogezi osinga Ssebaggala amanyi. Ssebaggala yavaako entebe yatuuka entebe ku kisaawe essaawa nnya n'atuuka ewuwe ntinda mu maka ge nga mumaze owungera tuli mu kusaala maagali byakkyali twalina mu kusaala ishaai ng'abantu bali mu kumwaniriza naye talina waayita yatuuka entebe essaawa nnya naye golowooza bwe yagenda mu NRM yagenda nani. Ojja nakwesanga n'abaana be baba baafuna omutima gwa struggle nga gwali gumaze obbayingi nabo teyagenda nabo gwe ki ekikulowoozesa. Choine chibinja chogendo gena na chomu enare. Cheche kulo wozesa. Njagalo chiba tegeza ako. Tewali gwe musobola sula. His Excellency Bobi Wine temusobola musula. Elane Museveni achimanyi temusobola musula. Na ye mulimu kwe sula mweka na mweka. Mundata. Sende za Museveni muziri achiro. Wabula atesife tubano nozayo. Owo kuno nyelezoba muaziri de. Museveni yabateka mu kastenseni watuula Abalidde Ssente. Museveni bulwa kusini kanti vuma gundi akuke kastenseni omutuula Abalidde Ssente. Gwenewe sigiriza munjuyo akusindika mu kastenseni ako nti gendo tulekawo. Era abantu bakulabe nti walidde Ssente. Ssente yayo ikaguta Museveni eringanga lubuto. Nchidamu. Ssente yayo ikaguta Museveni eringanga lubuto. Olubuto terukulanga ludda mabega. Olubuto lukula ludda masi. Elani tuchimanya nti mutamani wa mwala wa gundi ya soba. Elani bamuyita omangu mangu yogera nyini twatuliwe mbuzi. Na ye nga bambi asoka ndu kweka kweka ko tata na chimanya antia. Misomo jangi banna imama namu gama antia. Senga namu gama antia. Banna ngende sama wano. Osoka ndu kweka kweka ko. Na ye dolu uto lukula ludda masi. Elani uladacha bazadene. Bachiraba antia umwana ya soba ne bamuyita tubulidi. Nyini tuatuliwe mbuzi ntia, nyini tugwe mbuze itata amani. Kakati, na mwetuli ya mweriku ze, nene tucheta akakuba ita mtubuli ya nyini tu. Nyini tuweyo, bamuita Yoweri Kaguta Museveni. So buli alia Ssente ya Yoweri Kaguta Museveni. Tolo uo zanti Museveni ya kusasulira kuhunya kamwa. Nchidam. Buli alia Ssente ya Museveni. Tolo uoza nti Museveni ya teka oku budget ya Ssente yoku unya kama wenjogero kuhunya kama. Okusiri kawo woku bunira. Museveni kastomulira Ssente erino kukole minimu ya jijikulisi za nchidamu. Buliroli ya Ssente za Museveni o ino kuriportinga on duty. Mamulabia ku David Rutalo. Denga kali ya mpola mpola ngira wagira mwami Museveni ogutali musango mpola mpola ne Museveni yatuse na agamba akasende nkutadde mukanji nnyo mukazi gwe njagala mwana kali bwe yagambye Rutala akasende nkutadde mukanji nnyo njagala lizate sibavume mu bakange mu
wete kikomu target, wera bisemu, kubanga Museveni, tayagala creating aba Bobi Wine balala. Ayagala fafa gani ne Bobi Wine omu. Achitege denti bantu banji, abasobola okufuka Bobi Wine. Kubanga Bobi Wine, alete dabantu banji, okwe kiririza munti chisoboka. Tayagala creating aba Bobi Wine balala. Kakati, sagala obere omuntu wa ataina kubera Bobi Wine mulala. Sagala obere omuntu Museveni gwatya nenga yagala mukakanya. Noja kulaivu. No gamba bandancho kachuka bavuma wali wakavubuka. Kati video ze katekayo bandancho kachuka bavuma uri kala ba video evuma yekolera, evuma umaru chiseka, evuma nga katekayo tukoye struggle yokuvuma. Nenga boita ku page yako. Tewali iyo nti oba kibalama na banja kibalama aliwo. Tekogera kuchita bantu. Tekogera kuchiwamba bantu. Tekogera kubeya bintu. Tekanna yogera kubyeka sese ebya balambuza abatiddwa. Tekayogera kukwatibwa kwa His Excellency Bobi Wine. Wabula chikali mukwogera ko lwalero tukoye struggle y'abantu abavumi mukwano. Wabula gira dalanti wagira yowe ikaguta Museveni kubanga omwana wa shitawo ne nnyoko ne bwasobya. Nga tonna mukuba sokola geggo wobadde ogasiza family. Kubanga omwana wa shitawo ne nnyoko ne bwasobeza asobeza kulwa kuba kwa family oba kulwa kutwala family ku ntiko gwe sokola ge. Chicho okosewe banga lino lyonna kulwa family. Kulina jamu tutamiza struggle. Tewali menti kubera mu struggle. Bobo sobola okutawa struggle kulwa kiseka, kulwa itongwa, kulwa lumbuyi, kulwa simwe. Kitegeeza tewalina kubera wano. Kuba sinze yakuleta mu struggle. Ebizibu ebyakuleta mu struggle biweddewo. Beba tebinnaggwawo. Ogambo chanti itongwa nemeseza struggle. Masaba nemeseza struggle. Asima nemeseza struggle. Lumbu ya nemeseza struggle. Umaru chiseka nemeseza struggle. Zenanindo was a phenomenal mu watu leta mstruggle. Kujawe yoweli kakuta Museveni obo kununu la Uganda. Uganda bweba tena nunuka. Ngane Museveni tana vau. Ogambo chanti waliwa abantu sechinomu. Aba kule meseza struggle. Gamba anti wajja mstruggle. Olwebi gendiru wabiyo. Oluo rubuto ruo, oluo ebizibu byo, eranga gwe wamala okutereza olubuto ruo, bwe wamala okutereza ensawo yo, bwe wamala okufuna wanka senti, n'otandika okunoonya bwe weesosa ku bantu nti gundi nemeseza struggle, gwe ky'ogamba. Nze sifuna nko kusomozebwa mu struggle muno nga mulimu bannanga abanvuma. His Excellency Bobi Wine, tafuna nko kusomozebwa mu struggle muno. Struggle, twajiyingira kununula Uganda na kutwala mu mpembe yo welikaguta Museveni. Gwayagala okukoma wano oli wa dembo okufuluma basi ya dembo okuyimirira. Oli naga mugoba abantu bannange kino kye mukola tekiri mutugattako n'ebirala abantu tusike basike tubagazisebwa ze sirina gwe nina kwagazisa Uganda. Kuba sigenda kujinyumirwa bw'omunge emaze okununuka. Uganda si business yange. Bwemba ne business ndijagazisa omuntu okujegattako. N'ekino dembe lyabwe. Genjogerako obutattibwa okuwa musolo chokanga gukolebe byogulino kukola okugenda mmalwali ne basanga yeddagala sirina kubagazisa era sirina kubafukamirira era tebaina kumfutu balako eno si business yange nyamba na back chale abo ya garanti ke baske nyamba na bo kubanza at least yekolera itongwe nsono gabugambi wano ku live ntenjale nnuma abantu ne bampa sende ne nerira. Baba taina madagala marwaliro. Banna fe manyina fe bakadama bafira mu biyumba. Nyamba bo. Bino byenjogera. Sina kubesi bako bannange. Erere no si business mutulina okwesiba siba ku bantu. Bannange mutwe gatteko nebirala nebirala. Bwe ndikola business. Ndiyo gezanga kawowe eri abatannagula. Naye ona tanna twegattako. Sisobola kuogeza kawowo jali kuba byenda byalaba. Arebu mbio gerako, mbasi yamba nzenze ka. Bwenda lwazo mwana juza, bantu tebansonde la sende ni mujanja bila kuaga kani. Tebansonde la sende na mujanja bila kuaga kani. Gwo uo, gwebadjanja bine mulago. Buliwenge zako kujukiza. Ntiba nange chino na chino na chino. Ogabano bavuma, batu sende sende, tuwegateko kudiru chingangani ya kwega hirida. Zenjo gira kubujanja biwa mwana uo.
Zenyizo kuwa mkama wadda mbado mkisangamfunye muku mikwano. Netunuzambu etunuza simu nti amaru murwadde. Sene nesijango bukade usatu ne mutu wala kwa gakani nebatijanjaba. Njogera kumwana wo. Njogera kubyanji giriza bya mwana wo. Njogera kubyabu jende bya mwana wo. Njogera kumwana wo kufune chokulia. Ngabo bere yo mchiyumba. Noko la kasente kono kaweleza. Government tete makochi nene nyokale newebe chiteni ye konyo. Waki yogena kusanga ye mikebe jeda gale mulago. Naimuli yao. Bana abomufi baje jembu kana. Habe itabomufi. Bana chiguanyi zinge mbwe nundile mchiralu. Abantu mubagazi se. Bwagazi sa. Babe igateko. Sirina kuingenda kukwana. Era sirina kuingenda kwega ilira. Kubanga chino chenkola. Ate chiyamba nyogwe. No kusinganze we chinyamba. His Excellency Bobi Wine aso kujanjabira abana be ne babulaya ne kenyini baso mujanjabira bulaya goyagala kwegayirira zenkwegayirira nti mama tori de kamere mama nyakachayi bambi nyokuji yo mugende mu bigamba abajiga banamwe sinze yekolera itongwa umwana nakola post esoka bali bavuma yefula wa mufe akavubuka kaliyao. Eyo kubiri bali bavuma. Eyo kusatu bali bavuma. Nenga kubiziba bigena maso mugwango muri abatujwe kasese bichi byonna byonna. Tabiyogera kebyo. Wabula anonya yeye walowole zambo okose so meli baloza bategera mukwano. Mwenna ka grupo ka mute munna ba ko mutegevu nganze. Njagalo chiba tegeza. Bine byo bufuzi byendimu mwe mumanyi bya Bobi Wine Museveni nebesiji. Ebyo bufuzi. Nabivira dalili mabiganga tunafuna na wetu wazi. Bitegera. Atibwe. Uje. Omburi ya swate jezeni no kozesa. Kutuwa alobu yiza. Kati guayo gira oburunji. Geno yogerene Museveni ya omu ane ntebe. Guayo gira oburunji. Geno yogerene Museveni. Ataba sibe bafi. Guayo gira oburunji. Geno yogerene Museveni. Akomye wa abazawa. Echo wato chisobola, okwogera ku bulungi gendo okutwalira abewammwe. Gendo okutwalira abewammwe. Aine Museveni naba mujega. Mujega uwe chike cha waggulu. Museveni alingango omutambuzo omusiru. Omutambuzo omusiru. Abera mupake nkadde. Nema mugamba takise kutuse chengera nusu lukumi. Naga munsedde nja kutambula. Agendo okutuke chengera. Nganywe de wobu tuundabwa nusu nkumi bidi. Mbusa wabado fachi. Nganywe dawa kutundabu wankumi yes. Ngata koe na maguru gamuruma yeta aga kugula robu kamu China. Bamu yunga yunga koku maguru. Mbusa wabado fachi. Museveni. Sende zoko ze saa. Ogula bani na guano bano. Singa munanga tezi wakoso kuteke dagala mduwa lio. Singa nituwa gala ntemiyo. Sende zoko ze saa. Okuguli lila bantu bakwe gateko bababu nire. Singa soko soko la mwingudu. Singa nituwa gala ntemiyo. Kwa soka webuze, akaumbike wa walona di mainja. Karika gule mikereja pana demeka. Obumbi ya bubili wa wadilisa kenzo. Bwari bukula kilomita mmekese ngudu. Zo wadeba mayanja ba baby cool. Zari zikula kilomita mmekese ngudu. Zo wadaba yimbi. Mwaba yimbi ba gende wa sali musale. Naba wa milioni bitano. Nga transport, just transport. Ngatani natuka kunsonga ya batu aziza wa deba ya kulebita. Just the transport mwe muna akasete. Naba wa milioni bitani. Memulo ozezo sente. Ziko la kubi zibu ye guanga bimika. Na gamba. Banda Uganda tuli obu kadatano plus. Ate ntebe yoba presidenti. Yeri mwe mu. Ntebe yoba presidenti. Teri mu. Wenyonge rekeri. Nange ntuleku. Chilegeza banda Uganda at first. Tuhalite tuwa gala ntebe yo. We were not after your presidency. We only need service delivery by that time. But as per now, the teacher asoboka wasobya asobya da. Museveni wasobya asobya da. Songa luliwa ino mukiso gutereza. Nesa weno. Kacha mama mira. Boka golola. Kamenyika bumenyisi. So. Njaga doktegeza kukuvubuka vubuka. Puno buwala buwala buwendu sindaba. Bujijembo kana. Nobuvubuka. Nafe tulimu struggle. Na struggle yokuvuma. Neyo kuba tujajitu ukaku. When it will be necessary. Kwanga. Goja government yeko ya itongo wavuma. Batiseka bavuma barumbu ye bavuma. Ni mkwano. Museveni weyafuno obutakanya. Ne Dr. Promilito no bote. He went direct into the bush.
yategumbula banna Uganda emitwala 5 okufuna obuyinza. Yewa atakirizgaya na muntu yatabusi. Wabula fabo gere mlagoteri yeddagala abavuma buvumi. Butuli vuma nyoko uliyogerako. Nebo tubanga tetuvumanga ku nyoko kitegeza nyoko tatusobyangako. Tuvuma abo abatusobizza mundo osa mwingawe muganda tuvuma na ife tusomesa buchi. Busomesa atera. Mahatma Gandhi ya gamba we India ya gamba Mahatma Gandhi murutabalo kozese chokulwanyisa chonna kyosobola olwanagane n'omulabi aina nebe ya gamba mukunganya empitambyo bagite faces kazambi mumubakube oli struggle obalwe rutabalo kati kwidawo jeje mukanenga fe batutta fe wetwe ozako wabana bano bafuma mukyali baje nyomwe idiot.